Tubaleetedde essuuka peya 210. Abato twagala okubasaasira olw'okuba nti mukyasoma olwa covid ono, era twagala okubazaamu amaanyi abato abakiikiridde bannammwe. Temugwamu maanyi, muwulidde? Mujja kuddayo mu ssomero. Kati fe tugenda kubategekera mugende okujja musange ng'ekintu kyonna kiteredde. Tusuubira nti obudde bwonna amasomero gano gajja kuggulwa, ne bwe gataggulwa lwaleero, ne bwe gataggulwa omwaka guno, era omwaka ogujja gajja kuggulwa. Nja kusaasira abazadde, manyi mwenna emitima gyenyise, naye temuggwamu maanyi. Nze nga bwe nabagamba nti tewali kikuza ggwanga okusinga byanjigiriza, ate era situmanyi bananula Uganda eno gye baliva oba alivaawa kuno ku Broadway. Tetugenda tetolola Uganda yonna. Njagala okuyozaayoza ba Broadway, abasomesa n'abazadde olwa kino kyemutuuseeko, kubanga abaana bano manyi bava mu nyendo muno, bava wala n'ensula gye basulamu eyo, okulaba nga tubazimbidde ekisolo bwe kiti ate tubateramu byonna, tubakulisa. N'olwekyo headmaster, olukiiko sirulabye bulungi, mbadde nsuubira nokikola Broadway lwonna okuggwayo. Ebintu bino si byammwe, si byabasomesa. Tolaba nze abapalamenti batugamba tulina kulisa, naye nze ne bwenfa njagadde bino bituuke, kubanga Uganda tajja kuggwawo. Nze lwenaaba nfudde, abaana bo basigale nga basoma. Era tugenda kwetoloola mu budde buno bwa covid amasomero gonna. Tulina amasomero ge tulina okuwa ebintu byebimu nga gano gali amasomero 22. Abamu gye tutazimba bisulo, bo bagenda kufuna desks ezitulwako. Era mugenda kulaba tugenda kubawa abato, tugenda kubawa amazzi. Amazzi bwe bulamu. Kisulo kyobahaddeko ttaaka z'amazzi bbiri. Bagenda kufuna toyileti ez'omulembe, era mugenda ziraba toyileti zammwe eri mbadde nzimanyi, naye kati mugenda kulaba nga zino za mulembe okusinga ku ziri ze mubadde nazo.